Rema Namakula kye yasooka soma bye bintu by'okulumya, bye bintu by'okubeera nga atijisa bbaawe, bye bintu by'okubeera nga ate ajanjawaza. Atutte Dr. Hamza ewa Mati Baba wa mu Saloon ezimu ku Yebeeyi mu Uganda muneno. Kwaniriza ku MMTV webale nyo kubeera nga wekuumira ku MMTV webale nyo kusubscribinga, webale nyo kubeera nga ate olikinga, okomentinga, ate n'osharinga ko ne bannoggwa. Tanaba kusubscribinga, kujukiza ati subscribinga wansi awo tubeere nga tutambulira wamu n'amawulire. Gwe ate yamaliriza edda okusubscribinga, yalugamba nti kyokola kya kabi nnyo, webale nyo kubeera nga wekuumira ku nsibuko y'amazima, obwenkanya ne bwino. Kakati Rema Namakula na kulwalero avuddeyo na posting anagamba my peace and calm Mati Baba yujiwe bala kaviri. Peace and calm abadde agamba none other than Dr. Hamza Ssebunya. Dr. Hamza Ssebunya embeera gye yali alimu nga tannafuna Rema, fena tujijjukira busuuti bwe buli obw'omukiyembe. Yali yakolayo okwanjula by the way kubanga yalina omukyala. Buli omu abakubana babiri, buli omu yava mu bufumbo. Rema Namakula yava mu bufumbo no Eddy Kenzo, ne Dr. Hamza yava mu bufumbo no mukyala gwe bayita Hadija gwe yali yeyagala naye. So okwanjula kwabwe kwaliyo bulungi nnyo, naye Dr. Hamza twalaba akasente kali tekaliiwo bulungi nga ebintu byakugattagatta naye nakuba jackpot n'afuna omwana muwala Rema Namakula. Ndoza akaviri bukasala naku zino mukalaba asalira wa Mati Baba. Mati Baba akavirike kisinzira kyoyagala, asalira mitwalo 2.5, asalira 14, abaana bato abasalira 7, bwatyo okwegamba musajja Yebeeyi era abakabi abamu gye basalira enviiri. Rema Namakula nno awadde Dr. Hamza experience empya, oba amuwadde ebintu ebipya byabadde tatera kulaba. Anna abakyala bagambye kamusita kikabatta akalevu kabatta, naye ekyenyi kyo kikomawa ekyenyi kyo kitandikira wa era kikomawa. Munnaye Rema Namakula atutte Dr. Hamza ewa Mati Baba ne bamusala bulungi nnyo akaviiri, be yali takola Eddy Kenzo, be yali takolera Eddy Kenzo, abantu bangi bavuddeyo ne bagamba bannaye w'ebiguuna kiri kitya, w'ebiguuna w'ebiguuna Eddy Kenzo musuuza biki, ne bamwogera ne bagamba bannaye musuuza wali tosobola sala kalevu, nfunirayo singo ya Hamza. Aha, webale nnyo producer. Kafana nyako nga bw'okalaba abakazi bagambye bannaye obumwa, bannaye akenyi, bannaye otulevu. Kazi bangi bayogedde ebintu bya njawulo nga Rema Namakula agezaako kubeera ng'alumya abaami abalala n'abakyala abalala n'abagaba bannaye mujjanjawaze ebintu byammwe, nange nga bwe njanjawaza ekyange, muve mu bintu by'okwekwantakwanta, mufune abasajja, omusajja ng'alina ku kalevu k'osobola okukwatamu, omusajja ng'alina ku kenyi, omusajja ng'alina ku mpumi, bannange omwana Rema Namakula. Bino byonna byonna oba abikola kulumya Eddy Kenzo, oba abikola kubeera ng'ate kuba ye kyayagala, oba Dr. Hamza yabimugamba, oba Ivulini na Mulondo yabimugamba, oba ani yabimugamba, naye nga ye kye yasinga okusoma kyakubeera ng'ate alumya abateesi abatabaagaliza, ng'abeera ateekawo embeera buli ssaawa buli ssaawa buli ssaawa. Kakati Rema Namakula mukyala tukimanyi nnyo, mukyala ali lubuto era ssaawa yonna ajja kuba ng'akubawo ezzadde ery'omwana. So Rema Namakula yatutte ku bbaawe ewa Mati Baba bamusale kaviiri, era kaviiri ne bakamusala bulungi nnyo. Osobola okukomentinga awo n'oŋŋamba oba n'okomentinga kaviiri k'omusajja yafaananya atya, gwe yakufaananidde bulungi oba talina kyeyakyuseeko kiyanjawulo kiyinza kubeera nga kikitiisatiisa abantu. Dr. Hamza nnono yavaayo n'agamba muno ye talina Facebook page era kyalina, alina WhatsApp yokka yokka gy'abeera ng'ayogererako ne mukyala we Rema Namakula. Era ababiri bano eno babeera bombi omwenge omwami n'omukyala, emikolo gyaggwa, baali bateekeddwa okukola embaga guno omwaka lwakuba COVID yabiyingira munnaaye, ate nga Rema Namakula ye yagamba sisobola kukola scientific wedding
ninokole ekintu nga kyakajanja namwe ne mubeera nga mukyerabirako abateesi ne balumwa ba Eddy Kenzo ne balumwa sisobola kukola kintu nga kiri awo just kyabantu ataano kyabantu kikumi ninokola embaga maguno embaga makeke nembayita mwenna era nagamba oba COVID atwala emyaka emeka oba atwala emyaka emeka nja kubanga ninda nja kubanga ngumikiriza nsobole okubeera ng'ate nkola embaga ng'abantu bonna webali naye ebyokola embaga bwate waliwo abalala baliwo simanya scientific wedding waliwo abantu ana waliwo abantu ataano na yagamba nedda nino jikola nga COVID agenze buli kimu nga kizze mu nteeko ng'ebbala bagigudde nga buli kimu bakigudde mubeere ng'ate ensonga mweyongera okugitegeera bulungi nnyo kubanga nina okubeera nga njanjawaza omwami ono mujjukira bulungi nnyo ku kwanjula kwabwe kye baakola baajanjawaza bintu byali bya kaadi atalina kaadi ng'okoma ku mulyango abayimbi bangi twabalaba baagira ne bakoma ku mulyango nga tebabayise era ne baswala ne bava ne mukuswala ne baswaluka nja kuba siboogera wano mannya kuba mujjagamba ngezaako okukomyawo bikadde ngezaako okulumba naye nga munnaayi bwe baba tebakuyise ku mukolo lwaki ate oba okwetabako lwaki oba wenyigire abayimbi ba Uganda ne mmere lwaki oba ogenda mu mmere ng'emmere tebagikuyiseemu lwaki oba ogenda mu mmere ng'emmere tebagikuyiseemu byebyo nno naye nga Rema Namakula ye ayongedde okujanjawaza ekintu ayongedde ekintu kiteeka ku levo endala ayongedde okubeera ng'ate alumya abatamwagaliza alumya abateesi abalageko nti bannaye nze nafuna omwami otulevu mutulaba buli kimu kiraba nga bwe kitambula kadimpo ka Rema mukalaba bannaye sijja kwogera nnyo bingi bannaye naye nga timu Rema mwebale nnyo okulabirira diva namwe timu Eddy Kenzo mwebale nnyo okugulawo kkubo lya Rema asobole okusanga omusajja gwe yali ayagala. Subscribing awansawo gwatanaba subscribing gwe ya subscribe nyalo gandi kyokola kya kabinyo webale nnyo okwekuumira ku nsibuko y'amazima n'obwenkanya wano ku MMTV webale nnyo okubeera nga weekuumira ku exclusive za fezineno zetukuleetera each and every single day oluwaddembo commenting awansi n'oluwulira kiki ky'olowooza ku kaviiri ka Dr. Hamza kaneno naye nga munnaye ffe tulaba omusajja yanyumya kalevu keeko kalibiri keeko empumi yeeyo akenyi keeko kwegamba buli kimu kiikyo so commenting awansi obeere ng'ate otubuulira kiki gwe ky'olowooza ku baagalana bano ababiri. Njala kutumirako ku bantu ab'enjawulo Freedom Victoria, Rose, ne teams ez'enjawulo, team Abu Dhabi, team Dubai, team Oman, team Saudi Arabia, ne teams ez'enjawulo. Tubatumiddeko, tubagala nnyo mwebale nnyo okubeera nga mwekuumira ku MMTV. Bye bye for now.